ngawa speech ye olunaku olweggulo ye omukulu jeno yoweeritibwa bura Museveni atemato yasigadde ng'alaga nti ayina ekirwadde ekimubala embirizi era olunaku olwaleero okusinziira ku reports ez'enjawulo batandise okugatambuza nti omukulu ono yalwadde ekirwadde ekya COVID-19 era mu mbeera eyo batandise osaculatinga amawulire nga batukakasanga ekirwadde kino we kyakomyewo mu ggwanga erya Uganda. Twasooka bibulira emabegaka ku mukyala atwala Paalamenti Speaker Anita Among ne tulowooza nti abano bali mu byakusaaga naye nga ekituufu kiri nti tetumanyi kiki kye babala naye nga enkya ya leero abantu ab'enjawulo batandise osaculating reports nti omukulu Tibwabura ayina ekirwadde ekya COVID-19 naye ngaffe abamu naddala abali ku side eya opposition twalabidde ddala nga ensonga eno yeetaaga okwetegereza tuyinza okuba tukyali ku ekyo naye nga bayina kye baagala okuyisaawo bayina kye baagala okulukirako ofuna omusimbi omanyi bye bya gavumenti yaffe tuzze tubimanyira tuzze tubitegeera so nga tewakyali kakodyo kapya basajja bano ke bayinza kkola naye nga yeeyo update gye nkuleetedde ey'ekirwadde essaawa zino kye bagamba nti COVID-19 kye kibala Tibwabura embirizi PROJOURN Media.